Bakungu baziba naffe nga kitalo kitalo nnyo nnyini ddala. Ab'ebitiibwa mwenna abali wano, twagala kubeebaza nti mwebale kujja okutukungubagirako taata waffe. Essaawa eno yeebase wali bwe tweyitiranga biiso, bidugu, kubwa, kamezi, fenna nga bwe tuli wano. Lemon Productions teweddeeyo, abalala bali mitala wa mayanja gye bakakkaliza. Katubakiikirire. Waliyo omukulu Roy Kapale, songerako taata neyanziza, n'abalala bangi, Rachel Gonzaga, Angela Kalde, Chinene Michael, Dorin Mutibwa. Lemon Productions yali nene siina, obadde osigaddeyo maama oliyimba. Twagala okwebaza Mukama Katonda. Kiteeri kye mulaba eri mu maaso eriko ekigambo Diamonds Production. Taata waffe oyo ye yatuyiyizanga ennyimba ng'akozesa jita, yakozesanga box jita. Ekyo mukikubireko mu ngalo. Ffe ennyimba zaffe zonna twebaza Mukama Katonda mwazimanya ku lwa mukulu oyo, nga bwe twali tumweyitira nti Ankato. Buli muntu ali wano Haji Aruna era naye waffe yatandikira ku box giteeyo. Twagala okubeebaza nti mwebale kutwaniriza, mwatwagala, mwatusiima, mwatulera, naye temwatulera kubanga twali b'amaanyi nedda, kubanga twalina omusingi ogw'omusajja ayiiya ebintu ebirimu amagezi, ebirimu amakulu, ebinyumira amatu nga teriwemula. Ekyo mukikubireko mu ngalo. Ffe tuli basanyufu kubanga omusajja eyeebase wali Ankato yatuwa emirandira ffenna nga bwe tuli wano. Buli muntu ayimiridde wano ayimiridde ku mulandira gwa Anko Kato nga bwe twamwetaaga. Bannange tweyanzeza nnyo tweyanzeege. Ba members of parliament, taata wafone abaddenga abatusibako ennyimba zaffe n'azitunda gye muli nga temutumanyi. Nzali ku muzindalo nze Rebecca Jingo, naye byonna bye tuli bya mukulu oyo. Tusaaliddwa nnyo Kitaffe, tuli mu kunyolwa olwa taata waffe atagenda kuddawo mirembe na mirembe. Eri maama, mama ala gumira kunze munange buli kalungi naleta, ezo senta naleta mfude ala kankuzimbire kikomera nkugobeka abalebesi nkutereka abakumi abatali basajja bakukumire. Bwati bwe yaziyiyanga ne bokisi giteeyo. Ekyo mukikubireko mu ngalo. Abaana mwebale kutwanirizanga kulye twajjanga ewa taata. Temwatugoba, mwatwagala ate ne mumukkiriza abeere mu ffe. Mwebale kutuwa budde obwo Mukama abatugumize. Ekyo kyokka kye tusaba. Twagala okusembyayo ebigambo bino beti nange Mukama mulungi bannange ab'ebitiibwa bonna abali wano bannange mwebale kubeerawo ku lwa mukwano gwammwe, mwebale kubeerawo ku lwaffe industry yaffe, abakulu bonna bonna b'okukyalo kuno bannange mwebale kuŋŋaana bangi bwe mutyo. Amannya nze Betty Mpologoma. Erinnya lyange lino ebbanga lye munjagadde emyaka gyonna Ankato Lubwama yakolera erinnya tere nnyo n'omukulu Dr. T. Ankato abasinga mulaba engeri gy'ayogera nga bw'ayogera bw'atyo. Okwogera kuno si kwakati, Ankato kuva dda ng'ayogera nga bw'ayagala. Ezirwali lumu namugambako ne mugamba Ankato, tusaba
kunyongera yo kasete babalanga ngati beti programa leta ya mani nemuga njongera ko kasete nabo wali wabaguzulu nako nangamba e kuhima bino byonna ebiri wadde mizinda oyina ko waya naye nga yalanga nga beti programa leki leta ya mani nga tumwa bayimbi abamanyi bangi misaka wese mbuga omukulu sitiba changu bonakulu wadani abeni omugenzi matina amume omuchala imashweti nabiliyo mwanyina omugenzi basute sister filbe na solo simulala mbiasusa wanonga imba aba imbe tulibanji nyo nyo uroi kapolo omugete kwa ebuna ila jali lewa ndafibona na ye aokato kubadango wafu wa ebe nimuga aokato wadogesi na uwaya na yeze dayamandiyo naye ampatu wadde ebibiina byonna nga bwe bigenda bibeera bwe bityo omwana waakula avaako ewaka twagenda tukola groups endala naye tunasigala nga ampatu saagala kubeera distance kubanga buli kyeyakugamba nga oba akuvumye oba akujereze oba pulezidenti sente sizikuwadde naye nga nafuba okuna nsaagala kubeera nga ndi distance naye era meeting eyasembeyo twabadde naye mu federation empya omukulu pulezidenti kenzo yayogedde nnyo n'atunuulira buli kimu kyonna n'atuyigiriza n'agamba kenzo namuga aguma industry gy'olimu si nyangu neeguma ojja kuleedinga banno naye nsaba ankatumwimbira akayimba kano katono nnyo katugume kulwana ffabe baka tebazikirira naye bawumbula tusuubira terolunaku luliko ne tusisinkanga abawanguzi tujjukire ebirungi nange byakoze omwagalwa waffe eyeebase ako kati olwaleero emirimu emirungi gy'okoze bwe tutira abakubi babijo atakulaba n'obutamanya okuvumya kusinga ebigambo ebisinga ku kitalo olwaleero tebiyinza kuba bingi kusinga kwekyo nze nange bwe nali ntandika ebidongo mu mwaka 1999 omukisa nagufuna mu Diamond Production era nabeeramu emyezi esatu bwe twasooka okukolera training bwe twavamu eyo training ne tugenda ne tukola safari era ye yali entandikwa yange mu kuyimba kuno mpozi bwe nawulira nti ankato afudde nawulira ebbanja ddene ku mutima ne ŋŋamba nti kale nandibadde nga mulabula kuba ne mukubirako kasimu okusinga bwe nakikola naye Katonda bw'atyo bwe yamututte eno embaga esembayo nebaza nnyo abateesiteesi mukoze embaga mazima ejja mu ankato mwebale nnyo mwebalire ddala tunyolera wamu ne famiry ate tusaba Katonda ayongere okubanyiga ebiwundu amiina mikono gyo ayi mukama mwentate olorwa omuntu wagende kate omuntu wagende mirembe omuntu wagende kate